Bruno K w'abakazi ekitiibwa, oba omukazi ex wo, oba omukazi simanya biki, abakazi bawe ekitiibwa kitiibwa. Bruno K, olina sister wo, naye sister wo afuuse ekirala, tava mu mawulire, olugamba aluzze eno, aluzze eri, n'ogamba, "Yii, Mukama Katonda, what is this?" Bruno K, leka abantu balemye kuwabya. Muganda wange, you still young, tukikkiriza nye munaye gwe abantu bule bakuwaana, mama kataata mwana muto bamwekwanira. Yii, ogenda kukula ddi? Ye onaakulemeka. Okusooka omukazi eyasooka twagamba, "Ye munaye Bruno waffe, Bruno talina buzibu," ne tukubeererawo era ne tulwana erutalo ne tugamba, "N'abakazi muleke okwekwanira Bruno K." Omukazi owokubiri avuddeyo, owokusa avuddeyo, owokuna avuddeyo, owokutaano, owomukago, owekumi buuno, simanya Jamada, simanyanga Nakijoba, simanyanga Kasifa, simanyanga Debola, simanyanga Zaituni, simanyanga Ajala. Ii, gwatali musiraamu oba ozunga, ozunga ki? Ate ekisinga okunnuma, kale bonna bonna beebakeko obazaalemu, naye ng'ate olabirira abaana ne n'abaana n'obakasuka eri. Kwegamba gw'omanyi omwana omwona asinga okunyirira baliwo olaba nga babi, waki wali oba obazaala? Ate tugambye, ogamba abakazi abakwana bakadde era bakwesibako era bakwekwanira. We wali weegatta, wali tolaba nti nno bakadde nnyo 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 nnyo, wali muzibe? Bruno K, tetuganye, kale owalaba nga bakadde, lwaki wabazaalamu? Wandigambye kanyambale, kubanga obupiira kwe buli ku malwaliro, ku makomera, yonna yonna. Kale wandigenza oba ne bakusiba oba ne weerwaza n'ogenda n'ofuna engeri gy'ojjayo obupiira. Kale obukerenda nino omala okwegatta, abakazi obazaddemu, ate obakozeeko olugambo, ate oyogedde ono, oyogedde oli, bano ne bakuwaana smart waya yoyo Gerard waffe, naawe neweewaana. Bro, ogenda kusuula future yo mu byekisiru, mu byobwereere. Respect ladies. Abakazi kibizibu bingi nnyo bye bayitamu, oba bakadde oba bato. As long as nga mukazi yakeera ku makya ne weeyambula empale n'obwebakako, banakuzaalira omwana. Respect ladies, Abalala banoonya abaana, gwe abaana obagira bugizi. Woba ng'omanyi weebaka n'omukazi, ate oyo muganda wo naye mugambe yeewummuzeeko. Wuuyo ayogedde ku bino, akuwolereza gwe muganda wa Bruno, webayigatta obeerayo, lwaki tomugoberera? Kale nobeera nga naye ku luuzi, nobe wabajjamu empale n'omwambaza. Mukazi gwe sister wa Bruno, weebereremu, okitegeera? Woba owulira oyagala nnyo muganda wo, kale mugamba akuwase, mubeere naye mu nnyumba. Tova mu mawulire, buli wamu ogendawo oyogerera bali abakazi Bruno be yazaalamu abaana. Weefudde Bruno, muleke alwane entalo ze. Noyo Bruno ndowooza we yayimba akayimba omuwala, oh, manene n'afuuka ekizibu. Buli kyewasabanga saagananga omuwala. Kwegamba gwe wayimba akayimba omuwala n'abakazi ne bagamba, "Mune Bruno engeri gy'ayimbye n'akaaba, buli kyewasabanga saagananga." Abamanyi Bruno mutuufu, naye Bruno osusse, Bruno ko osusse. Kati gwe bye wayimbanga lwaki si byokola, eh? Omuwala netugamba omukazi sajja alajanye nnyo, ayimbye akayimba omuwala, omuwala omusajja alina keya, kyokka abakazi batuuse, ate oli ba disappointinga. All in all, respect ladies. As long as omukazi wamuzaalamu omwana ate ng'alina omwana wo, oba mukadde oba muto, yova nogamba mukazi nti ono mukadde, ti ono ali bwati, ono muto, ono iyi, gwe omuto akwana, oli musajja mukulu, va mwe bagamba ne bakutiribisa. Yoyo Gerard waffe isa abenzi ne bamuteekako akapande wali ku Twitter, ku Facebook, isa abenzi, ate naye ne yeewaana. Oli musajja mukulu, so ebintu byokola tebiriyo. You should change. Bruno K, kyusa empisa zo. Togenda mmala gazaala mu bakazi, ate omala obavume, ate omala obayiseemu amaaso, ate obogereko eno n'oli. Most especially that sister of yours, mugamba akyuse behaviors ze, ebyokgenda ng'ayogera ku bakazi banne. Eh? Ye nga bbawe tamwogerako, ye yatuukiridde nnyo, ayogedde ku bakazi banne mubaliwe bati simanya beekwanira Bruno. Bruno mwana muto. Nedda ssebo, tebigenda kukola. Mbu isa abenzi, ate ne yeewaana. Mubuulire kupika bunyama, naye ng'ebisigadde temuli. Bruno, you should change. Ate olubagambako ne munyiiga, "Gundi anjogeredde bubi," naye ebintu byokola tubiraba, ensi eraba. N'olebeera n'omukazi asooka n'omuyisaamu amaaso, ne tusirika ne tukuwolereza, owokubiri n'avaayo, owokusatu n'avaayo, owokuna, ate ne weetuuma erinnya isa abenzi. Iye, Bruno ko ebintu byokola. Bruno, kyusa empisa zo. Abantu amazima googerwa, amazima googerwa, naye Bruno ko osusse. Mbu isa abenzi, ate ne yeewaana. Ddamu oba oyise mu bakazi ekitiibwa, ojja kutuwulira ggwe.